Ekitegeeza bino lwebayita oluso. Naye lusaawa muddugukka. Tetusobola ssaawa bumulinga buno. Ankanoge, nkatwalire nayo oba kanampisaawo. Kano kajja kukola. Kajja kukola. Nkatwala neŋŋenda nga nsooba. Kakola kano. Oba kati ŋŋenda mugamba ntya? Bwe ntuuka wali nga muwaana. Fe, okimanyi nti onyirira ng'ekindaazi? Naye ekindaazi kinaakola? Ani atadde ekindaazi? Kijja kukola. Kale, mugalu! Fei, uli wano osomaasomako. Anti nange mbaddeeyo ne ŋŋamba kankuyiyizeeyo akamuli. Wate munnange, tunaabeerawo nga tetuleeta bulabo? Tonkuba malusu. Bwe nnyabo, omanyi obudde bwe mmaze nga ndowooza ku bigambo bye ŋŋenda okugamba? Tebinkwatako. Nzijjako kasiko ndawo ow'omukamwa. Kale, wadde tebikwatako, naye akamuli kano ko kaleesenga kirabo katwale, wadde kawotose. Ani gw'obiwa? Kasiko ndawo ow'omukamwa oba yafaanana ati oyo? Kale singa ŋŋambye kasikondawo omukirevu kuba kyo nkirina.